Abantu basoba mu kakadde be bagenda oganyurwa mu nteekateeka y'okugaba obutimba bw'ensiri mu disitulikiti y'e Mukono. Obutimba obuwerera ddala 79,200 bwe bugenda okusooka okugabibwa y'e Mukono. Bw'abadde atongoza enteekateeka eno, omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti eno, Hajjati Fatuma Ndiba Sannabitaka, asimye gavumenti olw'okugaba obutimba buno, wabula n'alaga obwennyamivu olw'abantu abakozesa obutimba buno mu bukyamu era n'asaba basawo b'oku byalo okusomesa abantu ebirungi ebiri mu kusula mu katimba k'ensiri. Mete bugu munsi manyi bukola butya, simanyi bukoze eki. Tuvula babantu abba bufula bukamula juice, tububa wani babukwata nga bobulabi ne babutwala mu hotels ne batandika busaanisa mmere ne batandika bukola mu bintu ebitategeerekeka kubanga baakula tebakola ki. Naye bwe tunaababuulira ebirungi ebiri mu katimba k'ensiri, fe ba VHTs n'abakulembeza abatudde mu tenti eno, abantu bajja kugenda bakyuka. Ono era asabye abakyala saako n'abaana okusula mu butimba buno kibayambe okusoma okumalako kuba be basinga okukosebwa era n'alaga obwennyamivu olw'abaami abatayagala kusula mu butimba saako n'okujjawo biviirako okuleeta omusujja gw'ensiri. Buli kaseera abeera mulwadde, ensiri zimuluma buli kaseera n'atasobola kubanga agenda ku ki, ku ssomero. Kyetuvudde tuvaayo nga gavumenti ne tugamba leka tubawe obutimba bw'ensiri abaana baffe basobole okusoma ennaku zonna ezakalenda ya. Abaana baffe basobola okubanga bazannya buli muzannyo gyonna. Abaana baffe bakule n'ebibumbe ebiramu kuba gwe muleke yasule wabbali gwebeera mu katimba k'ensiri kuba ffe twetikka embuto emyezi 9. Ate munnange bwe luvaamu omusajja ye asajjala atagenda wa haki namba 2. Ye akulira abakozi Elizabeth Namanda agamba nti okusinziira kwa lipoota omusujja gw'ensiri gukola ebitundu 24 ku buli 10 wabula ekibi abantu obutimba babukozesa ebintu ebirala bye butateekeddwa kkola. Wulina ekitundu kino ennyo kubanga wotaga kujjanjaba na kulwala. Okusinziira ku lipoota ndowooza ebitundu buwaawo ebitundu 24 ku buli 10. So nga te gavumenti ebadde enyiikiddo okalanga ebunyisa obutimba n'okusigwa emirundi ogusoose nga kyapasomero siwano bwe yagambye ebadde ejja ekikola emirundi mingi naye ate nga obwadde bukyagenda mu maaso. Nze kye mmanyi gye mpitayita eyo abantu balina omuze nti bafuna obutimba ate babufunira ebyalo ebyokukola oluusi obusanga bulinga babuteeka mu buluda z'enkoko mukimanyi wa VHT. Ye akulira ebyobulamu mu disitulikiti y'e Mukono, Dr. Steven Mulindwa, asabye abasawo b'oku byalo okulaba nga buli muntu awandiikibwa basobole okufuna obutimba era n'asaba nti abakozi mu makolero nabo baweebwe obutimba. Era mugezeeko buli omu mukole ki? Mumuwandiike. Kubanga etteeka atawandiikiddwa talina kukola ki? Naye ekyeraliikiriza abantu bange abakola mu factory, abakola mbalala, industrial park factory. Onaaba wagale kati munaabakola mukya balina okufuna obutimba kuba bwe bataafune bagenda okutambuza maleta. Mubadde mulina enteekateeka ey'okubalumba temunnagifuna? Kale kaakati ffe tujja kikwatamu ne mukulukawesa tulabe. Naye mugezeeko nga bwe musobola buli muntu akole ki? Awandiikibwe era afuna akatimba. Abakulembeze Wiliba Alinaitwe, National Malaria Council Division Ministry of Health Mukono District Supervisor for Nets Campaign, agamba nti we butuukidde olwaleero nga bakuwandiisa abantu akakadde kamu mu 2022 wabula nga baluubirira okuwandiisa abantu akakadde kamu mu 14 mu 2023 mu 6/6. Kuwandika 1.4 million ngamba tunabongera mu lunaku lumu tukolemu tulabe nti ng'abantu bonna tukoze ki? Tubawandiise. Abakulembeze ssaako n'abakozi ba gavumenti mu ggombolola ya Nam basiimye gavumenti era ne balambulula ku muwendo gw'obutimba obaweereddwa. Kasenge bagyeko kamu kokka 2015 Mpoma 2/8 bwe wano we tuli, Katogo 10/2 ne weefuna doozi 4/8. Ate bo aba VHTS batubulidde okusomooza bako basanze n'engeri gye beteeseteeseemu. Amen. Twagala okwebaza gavumenti olw'obutimba bw'ensiri. Ti abantu baffe babadde bakosebwa nnyo emisujja emyaka kati ng'ebiri, emisujja gy'ensiri nga mingi. Kwatusinza okusanga mu field bwe kusanga amayumba agamu nga tegaliimu bantu bagenze okukola. Oluvannyuma ate ne bajja nga bakompleyininga nti tebaatuwandiise. Ng'ate okuwandiika kukoze eki? Kuwedde. Kati tugenda kusaba. Singa abo be tutawandiise bajja
tubawandiikire awo ku butimba wenyini we tugabira nabo tubawe tusobole okumalayo abantu baffe abali mu kyalo kyaffe bonna tulabe nti bafuna obutimba.